Elinya lya mukama wa fedonji. Umaga rwauliza kulundi kuli twakoma ku chokuyiga namba musanvu. Tyavunanyizibwa okulabanga ekkanisa ekulakulana naddala mu bino. Ebizimbe n'ebikozesebwa twakiyiga twakyogerako nnyo. Ettaka ly'ekkanisa okulikubisa n'okulikuuma twakiyiga twakyogerako nnyo. Ensonga eyokusatu gye tutaayogerako egamba nti ofiisi ey'ekkanisa okuteekamu ebikozesebwa byonna. Abooluganda abaagalwa, otuuka mu ofiisi y'ekkanisa nga temuli bikozesebwa. Mulimba nammwe ababeera e Kampala, mutateekamu bikozesebwa mu ofiisi y'ekkanisa. Mulimba nedda, abawanika babeereko wali we bakolera. Ekkanisa nga mugizimba, muteekeko abawanika bakolera wali. Omusumba akolera wano, omukadde omukulu akolera wano, kyakikiraaka akolera wano. Omusumba ali mu nsonga z'abantu be, abeekubye ngumi ekiro, abagamba baana bange temwekubanga ngumi, ng'ate bali awo balinga abali mu katale. Mwagala omusumba aswaza abantu. Ofiisi muziteekemu ebikozesebwa. Mugweyo kwa kompyuta kamiliyoni imu n'ekitundu, ne fotokopi ya mashini ebiira awo, ng'omusumba bw'awandiika ebbaluwa wano ku kompyuta asobole gifulumya, n'agamba nti yeegende ekaddedde, n'agamba nti yeegende emukono, n'agamba nti yeegende emayangayanga. Naye omusumba n'aba nga talina na bikozesebwa, mutaddewo akayumba muzimbye katono, temuyinawe mukolera nammwe bennyini. Nedda, tukole ebintu nga tubikola tuli very organized. Pastor, ndowooza katuyogera kwabo ba mu kibuga bokka, ffe ab'omukyalo tebitukwatako, bebakwatako nnyo. Waliwo ebifo ebirungi ebiteeketeeke obulungi mu senta z'omukyalo, muzimbe w'ekkanisa. Ekkanisa temugikukusa kugitwala muti ne mugyonoona mweta ne mweta ne mugenda mugikweke eyo. Ekkanisa mugiteeke mu kifo awalabika, muteekemu ebikozesebwa, mubeeremu entebe. Ofiisi y'omusumba muteeke kubanga RDC wanajja agenda kuyingira awo awali omusumba. Okiwulidde? RDC kasanajja omukulembeze w'eddiini erinaanyeewo bw'anaaba yeetaaga okulaba omusumba agenda kujjaawo. Nze lumu nagenda ku kigo nali neetaaga kulaba Reverend Father. Waliwo ensonga zenali zetwali tulina okukolako naye, naye ne mulinda ku site tisimulaba. Ningamba nti let me go to his office. Nengenda mu ofiisi ye, nentutula bwenti neneetegereza, nengamba bakolisi tumulimba, tiyinza kuleka kifo kito kufaanana bwekiti, mbamanyi muli stede nnyo. Baadventisti bannange, mulongoose ofiisi ezi mwetukolera emirimu, omwo mwetukolera emirimu, mwetwogerera n'abantu ab'enjawulo. Omusumba yazze okutuuka ku kkanisa, ayina abantu be bana bayagala okwogera nabo ku kkanisa okwo. Yabakubidde amasimu n'abagamba katusinkane ku kkanisa, naye nga bali awo banoonya bunoonya we batuula, ne basizika wali ejjinja, neddala ne baliteeka wali, ne baleeta desike y'essomero ne bagiteeka mu ofiisi y'omusumba. Nedda, mulimba, muteekemu ebikozesebwa ng'omuntu bw'atuuka mu ofiisi ategeera nga ddala ofiisi. Amina. Mukadde, gw'obuvunaanyizibwa okulaba nga ofiisi yaffe mwe tukolera emirimu, abeggwanika bw'oba obeetaaga obasanga mu ofiisi. Bwe muba mupima ekkanisa temupima katono nnyo, lekaba nga tekabamala, leka nti 15 tetugyawo, ngenda nenzira b'ekkanisa entono nawane waffe weeri yasigalawo nga yakijjukizo. Naye asisebo ofiisi kweziri. Nolwekyo muzimbe ekkanisa, muteekeko offices. Mukadde, beerawo nnyo okulaba ng'abantu bagabana nti tujja kusobola, eyo ndere nnyo tetujja gisobola. Twazizimbanga edda nga tulinganga abazimba mugiyita store. Aha, kati omulembe gwe store guweddeko. Kati tuzimbe ekkanisa, tuteekeko offices, mwetukolera emirimu nga tuweereza kitaffe. Tusobola n'okateeka waggulu eri emmanju, nemuteekako ne waggulu. Nogabana abawanika bali saidi eno, bali abakadde, omukadde omukulu chifu elder ali saidi eri. Mumutereke ofiisi omukulembeze w'abakadde w'atuula n'ayogera ne bakadde banne abanaaweereza mu wiiki. Ojja kulembera ebyokusaba, gwe bakadde gundi ojja kulaba bino.
Baba okuzika mukadde gundi gojogera ha ne ngangira juba kakati bobo ogenda juba atemu kwatagana nga bali mu office very organized ekifo wetu kolere mirimu ja kitaffe tukiteke teke mungeri singa ko buki obulungi eyensonga ya kusatu nkulu ensonga yokuna enyingiza ye kanisa project okujongera ko amina amina bagalwa okujongera ko project yenu baki tujongera ko tuyinza kubanga tuyina ekifo kigazi nga side eri nituteka ye nyumba za bapangisa side eri nituteka ye ekibira kya cartoons side eri nituteka ye mtija pile naye wano mu kibuga kiyinza okukaluba kubanga mu kibuga tujja kuzimba kibuga tujja kudira banno kubatekera ko kibira mu muzibe mizigo gya bapangisa kitambule kiti tebakolera ko ne barate pangisa ba Adventist bokadeda buli muntu azenga ina capacity esobola kusasula kizimbe ekyo abawe senti ekalisa eberenge ine nyingira omukadde we kalisa abera creative okulaba nga ekisanja kye kino ekyemyaka etano sikuwoza buwoza nze kwano bugize kuva wano dane danze mukadde wa wano omukulu waliwo ebintu byosobola okukola kukanisa nimuva nga mchikoze bulungi nimuteka webi koze sebuwa nimuteka u project zayo nizivelanga zikenda bulungi enyingiza ye kanisa waliwe chisobolo kujanaka akabwa nilonida tukwa gani wanga fetuwa kwa wabubwa mkanisa tuwa mkowa kwa wada nika katimuna vimutia gundi ya tusa sude waliwe jenavelanga kukanisa nga kuliko ama yomba gaba pangisa kati ngomuwa nikawe kanisa ama nyo kujanange na nambula na ngama tuwa mpise kawa mbapangi saati kakati tinetoke tumbo jiro liyako kwa gamba ongo nyiga au wavika au wavika tumbo jiro liyako na hino wabela kukanisa tekuli wade chitoke tekuli kwa chiriko mkate muzimbe chintu echo chija kuyamba nyobu kule mbeze okulaba nga mina kapasite eba game lino musumba tumba wade obo sumba bora ba jiva ito obo sumba nzewe nari nkwala study yange osobola okumpaka nya city day kubanga osobola okunsomoza niye waliwa abantu abayi milirange bisiri ebyo neba game edi kuote ebeira wano wano tutekewe nyumba y'omukozi wana tuteke wachi no mwabulabilizi webuja tebu tunuri lisa eni velo gana hizidi nipuka mati tuwa wade no mwabulizi okufa kumwabulizi nga simu sumba okufa kumusumba nga simu sumba ngefuka district na yemu basemu kayafu mubela wano kati omanyo mwabulabilizi watu kwa district eni yeyo wala ya mweja kubela nga nyo wala kubanga temuraze chibaita maturity mkuteka teke emirimu aniavu na anyizibwa mkande wa kanisa okulaba nga azimba ekifo kino n'obusumba busembere wano fababadde batambula nga tugenda eri ku busumba kati busumba bubere wano ewaffe bakadde mufube nnyo okulaba nga temugula bufu butono nnyo okutuzimba kanisa simanyi oba ntegereka ku nsonga eno n'ogula 40 ku 8 tugenda kupakinga w'ebyuma byaffe olwaleero tetulina wadde akagaali tetuina wadde kaboda neba na abana betuzadde temulowooza nabo bajja kubeera awo nga nabo tebayina pastor bwe balikula baligula ebyabwe leka tukolenga tuzimba institution leka tukolenga tuzimba ki institution tugule ekifo nga kina amala netufisaako ne parking zinalimbaddeko mu nkiiko ezigula ebifo by'ekkanisa neno labanga abooluganda bakayana 5 ku 10 zitumala 10 ku 10 zaaki ate nga nze njagala 5 ku 10 lwaki nze tunulire kanisa mu bisere by'omumaaso enene engazi katutekawo ne camp meeting amina olaba mu kiseera kino nga tutandisa okupangisa ebifo gye tutwala camp meetings zaffe abantu abaapulaninga ekintu kino baapulaninga nga nabugayaavu pasita tewaali ssente abantu tobagambako kambagambeko baapulaninga nga nabugayaavu ojja kukisanga nga amakanisa gonna ge tulina mu bibuga kati gayina obufo butono nnyo ate n'abongera okugula naffe tugula butono nnyo abaagalwa tugaziye gaziyeeko ekifo ng'omusumba anaabeera awo asobola okusimba ebitooke bina wali tetwagala musumba alima wano
tukula kifo chakulimamu tukula kifo naye omukyala w'omusumba n'asala ko wali kulagala nga dadi tanaba kudda kugenda kunona kunonya kasente amusimbe enkumi ebiri agenda agula endagala mu katale naye n'asala ko wali hii si kibi tukole ekintu nga tukola kyaffe tukola kya kitaffe amina amina nyo ensonga eyokutaano egamba nti amasomero amalwaliro n'amakolero ETC mwina amasomero ameka mu kitundu kyammwe ekyekkanisa waliwo amalwaliro ameka waliwo amakolero ameka ebyo byonna obanga byabanaddiini ki obanga byabanaddiini ki bintu bya Mukama nze abantu mbategeeza nti obugagga Katonda batabuwadde ggwe oli emmere yenkana ki Katonda bakuwadde obugagga olw'okugasa abantu abalala ebyo bintu bya kanisa amasomero mugawaayo kokusaavisi mukadde olina abavubukaawo abasobola okugenda okutaputa oluzungu wali mu ssomero wali ku ddwaliro waliwo aba abantu abo abakadde abasobola okugenda okusabira ku bantu bali abalwadde abali awo mu ddwaliro amakolero agali neiba agali awo mu kitundu ekyo mugenda ne mugawaayo ku saavisi n'ebirala ebifaanagana bwe bityo mulimu gwa mukadde okulaba ng'eggye lya Mukama eriri mu kanisa lisobola okukipayinga lisobola okubeera nga ebitundu ebiryetolodde biyiwulira bitwala omulimu gwa Mukama ensonga eya namba mwenda egamba nti omukadde w'ekkanisa avunaanyizibwa kulaba nga agabanya emirimu mu bakulembeze banne era n'okubasobozesa okugikola obulungi si kirungi omukulembeze okwenyigira mu buli kantu ng'afaanananga eyeekubira eŋŋoma ate nga bw'azina tasaana kutya nnyo nti abalala bajja kwonoona ebyo byenteeseteese kubanga oluusi omuntu ayiga oluvannyuma olw'okusobya kyekiva kimugwanira okutendeka abalala bangi mu ebyo amina amina byasobola okukola obulungi nabo balibeera abakulembeze enkya elda omulimu gw'okutraininga abalala pasita kutraining abalala n'olaba omuvubuka oyo n'ogamba oyo bwe muzimba obulungi asobola okufuuka omukadde asobola okufuuka n'omusumba ne mubazimba nagamba nti ekkanisa teyina kukolero wejja bantu teyina factory wejja bantu abantu bazimbirwawo mu kkanisa ne bagenda nga bakula bati ne bafuuka abakulembeze b'ekkanisa era abantu gye tuveeyo basigala bonga bakaga ne bagamba nti oyo waffe wakodo oyo waffe oyo musumba waffe sumba waffe temumubanyabanya sumba waffe kubanga sebo bakola tubazanyisa abo tubanyuma tubasamu ekitiibwa emirundi mwenda kubanga okuzimba omuntu n'afuuka omukadde w'ekkanisa mulimu munene musumba mukadde gw'ovunaanyizibwa okuzimba abasumba n'abo abasumba bebasindise eyo tokompitinga nabo banguizeeko omulimu kubanga bakola mulimu gwa Mukama bazze wamwe obulabizi bubalabye ng'ayina ebirabo byayina okuyigirizaawo naye kati okola resistensi tojja kubifuna atajja kgenda kubanga si waayina okubeera ebbanga lyonna nolwekyo mulimu gwo okulaba ng'abantu abalala obakwasaako bajja kyonoona musumba bajja kyonoona bajja baleke bakyonoone this time next time bajja kukikola bulungi era bwe bayonoona tolemera ku ekyo buli kiseera walugundi twakuba ekitongole kyo wakitta wabala beera ng'obatunuulira ng'obamasteringa onyeenyaamu ne ku mutwe n'ogamba bajja kutereera bajja kutereera Mukama yeebazibwe obeere ng'oli oli mukadde ate atraininga abakadde abalala ekiseera ekyenkya bagenda kubeera bakulembeze onyeenye omutwe nayina omusomesa wange yansomesanga byabeeranga eyo Bugema omusomesa ono baamuyitanga Twesije mukyala w'omusumba Twesije nkutumidde yaliko omulabirizi ow'embalala eyo bwe yavaayo yakolako ku Uganda Union ng'omuwandiisi bwe yavaayo yaddayo e Bugema n'abeera mu ssomero ng'asomera naye buli lwe namusanganga nenyimirira okumubuuzaako yali avuga emmotoka ye ntonotono bweti kadugavu katonotono bwe kati nga simuyitako naye nga buli lwe musisinkana omusajja oli aŋŋamba nti yes twakusomesa
wabitegeera genda mu maaso n'okusomesa eggwanga. Asoka nasekamu ya ina kasimailo keka tonto nobwe kati kanyumila nyira nalinga kegomba ngabudwe musisinka na nino kafuna kasimaila hako nangamba yes tuwe wana tuwe nyumiliza kubanga tuwa kusomesa msajyo ya nsomesa public evangelism baba bagenda okubulira enjiri beteke kabati bakola bati ekidala bati otunula yubuti nula bachigena kubachitia otunuzida nukitunudewa gina kutunula antia yafubanga nyo kusomesa. Saki tegera tio muntu kwa somesa atengena na kusomesa ku radio nsomese gwanga saki manya senga nali chisegede nani badembera attentive nokusinga konga bwe nali tutegera ganye omukadde aino kusomesa abantu ba mukama bayige babe ko bi basobola kola ensonga eye 10 nayo nkulu nyo agamba nti nga omukulembeze omukadde w'ekkanisa asaana okulaba nga ne nakulembera beyisa bulungi ne bakulembera beyisa bulungi mu mbeera zonna olwo nno erinnya lya Kristo lireme okuvumibwa naddala mukama mu maka ag'abantu bakulembera beisa bulungi mubino munyambala mubibalia nibibanywa tebanywa mwenge abaluganda tebamala ganywa buli kibasanze tebamala galia pasita abantu bibalia nabimanya ee tamula mukongo omukadde w'ekkanisa nogenda ngulambula abakristaayo ee funa yonu naku nogamba nja kujja balabeko abe mayirikiti yao nja kujja balabeko nja kujja era nogenda nobalabako mubye nyambala nibibanywa bayambala batia bantu lusi bamu kwambala engoye ezitabatuuse nnyo abalinzi nibayambala embale epale zigenda zikwakwaya ngate empale ez'omunda ngate nazo bazitadde kungulu zirabike tukiriza bintu bifaanagana bwe bityo mulinzi otuulako naye n'omugamba yambala bulungi tomala gayambala bwotyo yambala bulungi mu nkolagana ey'ebyensimbi ne business genda obawe ku magezi genda osabire emirimu gy'abooluganda kubanga emirimu gy'abooluganda ezo ze sente za mukama memuva ebirabo n'ebitundu by'ekkumi kendo basabireko ne mu nkolagana ey'omu bantu abatali banzikirize eno si baakubeera awo kubeera nga balwana entalo mukadde oli awo otudde abakulisitaayo bakuŋŋaanye bakuŋŋiriza abantu bali eyo balwana ntalo bali eyo bayomba n'abantu nedda sikikukkirizaako n'omulundi n'ogumu abo bonna abeeyisa mu ngeri embi basaana okubuulirirwa era singa tebakyusaako basaana baleetebwe mu lukiiko lw'ekkanisa bakangavulwe ekkanisa ereme okuwaba n'okuswaza erinnya lya Yesu Kristo omutegedde mukadde olaba be bamanyi nze okusinga mbalinda wana ku sabbiiti baba nanyo kusabiti njabalaba na inze alimite binkwata ko baja kunyigira na yenga gukoze kitundu cho baja kugamba yo busumbo yo kwe bali tabatwezira walugezigezi oyo kado yo walugezigezi gwetovayo kola mlimu kwa mkama pastor bayi nzo kunyiga nibagana okunonda kunchisanje kiddako balekeyo era bajja kuyimirira abantu aboboyo bagambe nyine wangu badega temwalonze Matayo naye njagala kubategeeza Matayo we yakulemberera kanisa eno ngifayo etunula ku nsonga tezibuusa maaso twetaaga omuntu alinga Matayo nze lumuna alinga nkulembere kanisa niwabawo ebizibu bye nali tafuna eyo mu ggwanika naye ngamba banaye nkoze nti eggwanika lyange njagala kulitereza njagala kulaba eggwanika ery'amaanyi nibangamba hale yoyo gundi oyo tasobola mukambwe nnyo bwotuuka mu ggwanika omusanga azimbye tunaamusobola musumba temutu woyo nimanyira ddala ngaoyo gwe njagala teriyo muwanika mwangu omuwanika yenna bw'obeerawo ngaoli ensimbi z'ekkanisa bazitwala abooluganda ne bazimalawo n'osigala nga tolina nabyo owanika ate ng'omulimu gw'okuwanika kati ozimazeewo owanika biki n'olwekyo ng'omukadde w'ekkanisa olina okulaba nga principles ez'ekkanisa zikolwa zikulemberwa ensonga ey'ekkumi n'emu omukadde avunaanyizibwa okulaba nga abagoberera obulungi ebyo ebiri mu njigiriza ya bayibuli
omoyo wobu nabbi era ne polisi ye kanisa ngalo birambikidwa mu kitabo kye kanisa kibayitibwa the 28 fundamental beliefs the SDA church manual revised edition ebitabo ebyo mukadde birino luzungu olungi na era nabyo byetaaga lwacho byetaaga bijja kuyamba okulaba babigoberera kati vino obuzibu abalwanyi sekalisa baka matatu yigiriza abantu bunabbi twagala abantu bayige nnyo bunabbi nebo otunulira byebakola nebye bali olaba nga bagwadda bavadda ku fundamental beliefs nilabeleye bali nga bawogana bino bawogana bili nate bayigiriza ekayunza teyigiriza bunabbi nedda mukate oyina okulaba mu library yaffe ebitabo by'obunabbi mwebiri abaluganda babisoma abembere ekitongole kino abitegeera bulungi asobola bisomesa mu ngeri etali yankayana tuyina abantu baffe obunabbi babufuula bwakukayaniramu bamu babikula ekitabo ky'omwoyo w'obunabbi batandika kukayana bukayanyi abo mukaddu balaba n'olaga ekkanisa ebeewale abapya abakajja bwe basisinkana abantu abo babalaga mbu bamanyi nnyo ebyekkanisa ekkanisa yagwa kanisa baagitunda abange ani asobola okutunda ekkanisa ya Mukama mulimu okwogeranga ku bantu n'okubaswaza mukadde yigiriza abakristaayo balemu okwogera obubi ku bakulembeze b'ekkanisa bana aboogera obubi basigale nga boogera tubaboole tubalekeeyo tubategeere abalala abanaategeera amaanyi g'ekkanisa bajja kukomawo to join us okutwegattako omulimu gwa Mukama gugende mu maaso waliwo abana abalala abakola fotokopi babitambuza twagenze mu kusaba waliwo emikono gy'ekkanisa wabeerewo omuntu avunaanyizibwa ku ekyo okubatunuulira n'okubalaba lwaki tebagenda ne babikolera eri gye baagala lwaki babireeta nnyo wano mu kkanisa lwaki tebagenda ewaabwe lwaki tebakola enkuŋŋaana zaabwe ne balinda zino ezikoleddwa balyoke baleete contradictions zaabwe kitufu bwebaba nga balina bye batakkiriziganyiza na kkanisa balina ensonga zaabwe tezitunuddwako bagende ku foramu entuufu naye tosisinkana kisibo ekitudde mulimu abaakabatizibwa abalala tebalina kye babimanyiiko batandise okugenda nga babitegeera balinga balyoka bajja okujja okuzikiriza emyoyo emito sitaani ekyo kyakoze olw'okubanga mukadde tofuddeeyo kati omusumba alina amakanisa 36 ate kakati baamwongerako n'ekkanisa endala eya 39 kakati otunuulira omusajja oyo nga tasobola kukwasaganya eri nagenda kukwasaganya eri nadduka n'akwasaganya eno nadduka n'akwasaganya Musa baamugamba nti ojja kugwa eddalu Musa londa abakulembeze bagende nga batuula buli wamu pasita abasumba abamu tebaagala bakulembeze tonaba kumutegeera butegeezi musumba ayagala omukulembeze naye muyige enkola ye waliwo abakola empola waliwo abapapa waliwo abajja empola waliwo abatayagala kumanya naye bonna we bali baweereza ba Mukama era balina okukola omulimu gwa Mukama akola empola mumanye nti akola mpola edda nga nze ndowooza ti ffena tuyina kukola sipiidi olw'okubanga nange ndi wa sipiidi nga ndowooza tuyina kukola sipiidi eri abakola nga bo bakola mpola naye ng'ate ssebo bakola nnyo mumanye ogambe wabula ono gwe baatuwadde leero musajja w'obulabirizi ono musajja wa sipiidi naffe tongeremu kasipiidi kubanga nagambye nga nkusomesa ti olina okufuba okulaba nga temusigala gwe bona dda ffe baffe tubeera bwe tuti ffe baffe tukola mpola ffe baffe twanguya ojja kusigala ofiirwe obuweereza bw'ekisanja ekyo bw'ekiseera ekyo mukusobe njagala kufuba okulaba ng'olwaleero mmaliriza ensonga eno naye maama kanfube ngimalirize ensonga y'abakadde omukadde avunaanyizibwa okulambula abo bonna baakulembera nabo mu maka gaabwe ku mirimu gyabwe gye bakolera mu malwaliro nga balwadde mu makomera nga basibiddwa okubagumya mu by'omwoyo n'okubazzaamu amaanyi n'okubawa amagezi bwe kiba nga kisobose abantu abali mu kunyigirizibwa abantu gye bali mukadde avunaanyizibwa nnyo okulaba ng'afaayo ku nsonga enkulu efaanagana bw'etyo amiina avunaanyizibwa omukadde avunaanyizibwa okusumba amaka g'omusumba okumwagala okumuyambanga mu ebyo by'atasobola n'okumuwagira
munteekateeka ze aleme okwelaliikirira ennyo olw'ebizibu eby'omu maka ge. Omukadde avunaanyizibwa. Ego munabere ni muda mukunge yomugeya banango musajjo oyo kakati omukazi tamuguya na kungoyi banange mundeke na mwe busente bujja butono ate ndi mukusomesa mwana bana balina okusoma kakati ati gwe mu Uganda mu kifo ky'okunyambako muli mukunangira kamutoka katambula kakaba kwikwikwi ire banango musajja tutamya kamutoka kwikwikwi mumuyambe ko mukibayeta agisa temugeya mugeye apana kati pasta omusumba omuzibu atabeerekana ye mukungaaneyo abakadde nga bana mugende mumunyonnyole abategeere namwe mumutegeere mugambe musumba tuyina kukolera wamu ku nsonga eno neeno ku nsonga eno badde tetukuwa lipoota agati otyo bulijjo lipoota temuzimpa bakadde muzitwala wa musumba tusonyiwe tusonyiwe kubanga bujango jja tubaye tunaba kumanya nnaku zobeera mu ofiisi naye kati era ekituleese wano kwe kumanya ennaku zobeera mu ofiisi musumba twabenge yitutambuzaamu omulimu ewaffe tuyina bino bitusoomooza tuyina n'obuwanguzi buno bwe tutuukako kati musumba gwomanyi bwe tugenda okutandikira nimba ne tukusaba lujje mu lukiiko lwolutuula ssaawa mmeka olwaffe lwa kumugeeza olweggulo nga ne sabiiti tennaba kugwako mulimba abooluganda mwagwa dda obadde oteesa otya musumba tuwongereyo ku 12 kafiyo ajja kutukwata pasita kazi ya kutukwata jajja mwami ya gamba bwezi were 12 abantu bonna batule mu mvo yawe tukoye tutya ye bache tufuna omunaku olwo bweruti netutuuza mu olukiiko muveeyo nga mukanyiza leero mugamba nti wajja ku 5 fetujja kujja ku 6 bajja ku 6 fetujje ku 7 ajja kusanga nga fetumaliriza ebyo bye mukola bya pitu omukadde w'ekkanisa takola bintu bifaanagana bwe bityo mukama atusaasire ensonga ye 14 yengendo kusembayo ku nsonga y'omukadde w'ekkanisa bulijjo okubeera ng'omwetefutefu okukulembera abantu mu kusinza mu kusaba ku mikolo nga embaga akasiki okuyingira amayumba g'abantu mukama atwadde omukisa tuvudde mu muzigo twazimbye wakayumba kaffe kano kalumuzi 2 mukadde genda osanyuke n'abantu gendo sanyuke n'abantu n'akayumba kabwa kalumu zebiri kubanga bazimbide rumu zebiri mukama ajja kubawa omukisa bazimbe nenene batutereko n'ekifaawo okusabiranga bwe tuli kyaza omusumba nga tugamba lwaki tasula mu nyumba ya feeri naye nga baatandika ne rumu zimeka 2 abakristaayo bazzaamu amaanyi bwona ogenda ng'ewabagagga bokka abazimba ennyumba ez'ebikomera bagamba maama omukadde waffe fa tulaba mama kyala tunyingirizaawo tunyingirizaawo ne bakuba bbulooka bwabwe ne bazimbayo rumu zaabwe 2 basanyukuse bafumbye n'akatogo kaabwe mukadde genda musumba oyinayo ku budde hanaye kakati kubulabirizi bampise akankukiikirire kankukiikirire kiki anti ewannakirijja ati bayingira ennyumba etana kubwa pulasita iyi basazeho bagiyingire kakati batuyise tubeere n'okusaba mukadde genda towooza nti zitebinkwatako ebyozisiye emirimu ejandeeta wano gundi gundi amalala gakendeeze mu bukulembeze ojja kuleeta obuzibu ng'abantu obasumba kyenkanyi tobasosolamu abagagga obateeke ku levo ndala abavu babeere ku levo ndala wabala g'odiiringa n'abagagga bokka enkola eyo bukadde enfu tekola tekola n'omulundi n'ogumu ate nno kino kiri akuloosi n'erudda eri awalala wonna oyinza okukiraba nga kikola agambye nti okubeera omwetegefu ensonga eno ey'omuggundu eyesembayo ensonga ya 14 ŋŋende ku ky'okuyiga ekirala ŋŋenda kugenda ku muwandiisi w'ekkanisa ŋŋenda kudda ku muwandiisi w'ekkanisa naye ensonga eno omukadde w'ekkanisa bulijjo okubeera ng'omwetegefu okukulembera abantu mu kusinza okusinza kwonna we kubeera gwe musaale gwe okulembera bw'oba nga tewategese lwaki tewategese mukadde obeerayo n'akapapulako mu nsawo n'ogamba Matayo essuula 14 olunyiriri olw'omusanvu ate wano mu Yokaana essuula 2 olunyiriri olw'omukaaga ate wano agamba bw'ati ng'ebintu by'obirina tewali nsonga lwaki tolina lesoni mukadde n'obaata nga tolina lesoni kati gwe omukadde w'ekkanisa ddala tofuuse kirinja okubeera ng'oli kyaki elda naye nga tolina na lesoni onoozikubiriza otya abaana bajja kulaba nga mu kisaawo kya elda temulina kalesoni temuli bayibuli beera ne bayibuli yo ojja kukola ekintu kijja kukwatayo
okulembera abantu okulembera kusinza gwembu kulembeza omukulu owomu yo okulaba ngo kusinza kuli mu omuzinzi tulina obusobozi obugule nanga twajiba nanga yote tujigula okusinza kwa fene kubamwe bugu abayimbi ba fene batula wano nga bali mu uniform bananga uniform ya abayimbi ba fene ikadinyo tugweye yokubiri chachi kwaya emene uniform mubakwatire ko kubanga abantu abamu bayimbi bayina malobozi marungi nayo ruse byenfuna si birungi weroga mama da baze kulire fe batuyimbire naba bajja kuweleza ogwo mutima si mulungi ogo mutima gwa ibilisi yenyini mubakwati the ko tukabaka tutekewe nsawo iyo kulaba nga uniform za church board za church choir tuyina uniform nga sapu neba chusako neba yongela neba chusako azizi nisabiti na neba chusako kwika baba vaisunga no kwesunga okujo kuchusako teba zituwala wabwe neda bayi nzo kusitambuli ya muna katika antambule ngo mtukufu neda uniform bazileke wano ku kanisa zikola omulimu gwa kuweleza abadinko nibe kanisa bebazoza n'okuzigolola nebazigolola sabuni omwanika kimanye ekyokkola pasi nayo bajigula weri amasanyalaze wano tegaliwo nefe tuyine yaffe eyamanda abantu abamanyi okugolola obulungi engoye ez'okuweereza nezibeera wali wabbali bwe bajja abaana ba mukama bonna ne basuulamu ne wali okabajja okusinza kw'omukadde kubeerera amakumu kubanga gw'okulembera okusinza mwafulumye mwafiiriddwa omuntu ow'amaanyi eyeetaaga okuziika mukadde kakati oyungula church choir ne uniform ne tugenda ku mukolo gw'okuziika ne tuyimba oli jadi mukama ne kigenda maaso okusinza ne kubaamu omuzinzi ani ayinza okuva ku mukadde afaanagana bw'atyo pasita bwe mara okukola ebyo byonna ate omusumba ze n'atansiima n'atayagala kukola nange tewali mutawaana alonde gw'ayagala okukola naye naye gwe bwobanga wazimba system kubanga ebintu bye tukola byonna tuzimba system ebintu byonna bye tukola mu kanisa tuzimba system era agenda kugisanga system n'oli agitambuliremu n'ono agirabe tekyatuzimbya kino kyali bwe kiti awo mutereze mu bwe muti pasto ogambye otya mutereze mbana imulabye mutya kubanga pasto agambye olwe songa eno neno tutereze mu bwe muti naye twatesezza okujja mu lukiiko ate pasto ze ate mwete mulimu fe tujira we twagalira lukiiko lwa fora church board sirwa mwe lukiiko lwa bulabirizi ere kya ruba weesa nga mukuze musobola okutegeera obukulembeze bwe munaakola bwe mutyo bali lutwala nno bagundi nali ndabyeko be baali balututteko ne bagamba nedda bayinza kutwala kya kibodi yaffe ne bagamba ffe twagiteekawo twagitwala mujagitudiza tebannakula obulire bye bayogera baagala gibadiza lwa mpakati kitegeeza tebannakola ki tebannakula baleke bajja kukula paka bwe baakula nolecho mwino tegerecho tolichiko sigwa mbwe lichiko lwa mulabirizi omulabirizi basi niko omuyima walu mumusembeze mumuyigize mulichiko lwa mwe mwina mwe bintu bya mwe mwe omutesanga mwe abejindi mubibutegeze tikano kafe nga wana abejindi akatunulire nga kamoyo obaka agala kuungana kusala sala mu kanisa akazikirize lwaki gwe mulimo ogwa muleta asita akantu kafenga tukagala nnyo naye jakatunulira mukamunnyonnyole naye akayingiremu ategeere ekintu kyammwe era ne bwali baagenda agenda kuyita amuddira mu bigere amugambe nti abeegindi balina ensonga eno abeegindi baateesa bwe bati bano abeegindi ebaasa baagifuula njeru n'ekyagifuusa enjeru baagala kubanga bazimba ekifo kino kifaanane bwe kiti naye sooka kitunulemu pasita kubanga agenda aba takyalina buyinza waava obuyinza obwe bubabugeze walala kati ate gwomukubira wama pasta ojja kuba disorganizing abasumba oli agenda ono gwe mulina kitwambaya yena nyini kintu nolwekyo mumukkirize tukole naye omulimu gwa mukama gutambule lwaki bakama abe bamwesiga obulabirizi bwamwesiga we wanaabaawo engeri endala yonna era obulabirizi bujja kiraba ogati naye mayanja buli gyagenda nga ntalo ekkanisa yagisanga etudde bulungi mayanja n'agitabangula mayanja lwaki atabangula ebintu amuyite biro olukiiko lwabwe abo abaloodi era
ba muyita mulikiko lwabwe nibamugamba bino byosomise naku zino ngabizibu mayanja nangi bambita nibagamba sibu omuzindalo twaguguwa gukolera kwa jogo nidda bakamba bange lwacho ojogera ku muzindalo buzinze basebo emirimu negitambula newe tutakole bwe tutyo netubera mu ntalo nokukayana nebiringa ebyo bagamye nti mukusinza mukusaba ku mikoro emikono jona ngembaga yuzi nagena nensinga na abakristayo nebanga mapasta fetuli kubuzibu nyote abasumba tebacha jja ku mikoro jja fe te baba malo kubagata ntyo batulekeri mutubalekeri mu kanisa bo atobalira bo chawe twachiba wadde ne wafeno tebali nyayo je tugendo kukolera pate nemba buza ne mulowoza lwaki ngwange abasumba tebacha ina budde bwa fe nemba gamba sikitofu abasumba balondola endiga buliwera gawe balaga buliwera gawe balaga niyo uruse mikolo mujitegeka bubi ne mutegeka abazina amazina bana balabalinga bali bwerere bana abazina abazina we bayawula bayawulira mu maso go musumba musumba bamalaga mu ayawulira bayawulira bwe batyo nga bayawulira yawulirawo sumba chavaga mate wa abantu bano wana mukanisa babera bakakam ne bafuluma bano ne bagerere je baliro mchere gwabwe batabuka sija genda kuninya Nolecho, omukadde, labanga, omukolo wano mukanisa. Guvudde wonga mutukuvu. Tewali kikutwala eri kufuuka mukolo gw'abasamize. Neje gugenda, manya nti mukadde omanya baani aliyo. Ani MC ku mukolo. Onazina yaula nga bwakola bwati bwatunulati bwajirati bwajirati bwegaya. Tuyina okulonda omuntu abeera ku mukolo gw'abatukuvu eri ku reception nebeera y'obutukuvu omusumba bw'abazze ndatuulayo n'alabanga ddala ekitiibwa kya Mukama weekiri bw'abalaba muli bazibu temuteekateekayo bulungi yekyava tajja ate oluusi omusumba abeera n'embaga nga nnya agatta eno adduka agatta eri n'eri agenda gigatta oluusi musaasira naye babeera n'abasigire kubanga waliwo abasumba abato waliwo abasumba abalala bwe batyo wayagala kati musumba egwe kwataganya ekyegindi naawe mukadde gundi genda okwataganya ekyegindi naawe kwataganya ekyegindi naye emikolo gyonna girina okubanga tegiva mu ngalo zo mukadde kubanga bwe ziva mu ngalo zo gwe n'ogamba nti be mwako ate tugenda batuwala mu church board bali kubuuza ti naye mukadde temwatulungamya mwali mwagalira ddala kiki kubanga feri waffe omukolo bwe gubaawo emubaamu okunywa buli omwanywa kyayagala Ili wafu metuwa mmekolo ki Mwa hambo kunywa Nyebuli mundu wanywa chakola ji Chayagara Lumuba numba Nyebangama na msumba Msumba Wacho tade mikolo kukanisa Aba kulistayo mundu wala Ngatu ine mbago mkulistayo wafenafu ni chifoche Chirunji nyo Chiteke teke bulunji Kumbe baliba nyue la wama luwabu li chiro Metuwa agenda kuliception nibatu hila amaruwa nengamba mutima kwange dii ila kwenye adaye karenga muka dii nibatu hila na amaruwa emekole emetuko mfate jinja kugena angali reception za mubara mchi uli lecho chengamba muka de reception yezo mubara ezo mubifemi fana gana wevi tiyo omukolo omutuku kubanga bali abalala baba bazze kunywa mwenge gwabwe abalala mungo sanga bata mideda kakati yao mukolera wo mutyo omukolo era na kyuse ekifo nenkole kanisa nendeka ke kifo wetu na asanyiranga emikolo emutuku betuva wali mu church katude wana mulija oli na nyumba nanga magunzo tu kuteka concert ku kanisa ne mtu nulira bwenti ne mugamba na yake nakozola bikate wakitegede na badengeza ako kukuma akume ekifo n'okukuma akumekisibo kino kibeerenga kisobola okubeera mu bifo ebitukuvu nze bandiirako ku malwa ne nvaayo nga mpunya amalwa ekyomukisa omulungi ne mami naye nali naye naye senga saali naye okomawo oyambadde ogusuuti oguwunya amalwa ebifo wetugenda okukolera emikolo emitukuvu bwe tuva mu kyaki bifo birabanga bifo bisaana oba bifo bya kaliyoki omukolo omutukuvu tukumalidde mu bbaala tekisoboka mukadde w'ekkanisa awooli olina okukitunuulira n'obwegendereza n'okulaba ng'ekintu kye tukola ddala kyekyo kirungi okutunuulira ekituuti okusembeza abantu kulaba mu kkooti eno abantu baasemberako ku mmeeza ya Mukama waffe tebanasembera lwaki fe abalina omukadde omulamba abaagalwa bingi nnyo
okubuulira ku kituuti n'ebirala bingi nnyo okulaba ebintu bingi nnyo omukadde byavunaanyizibwa naye mu bufunze senga okolako ku ebyo oba oyina w'otuuse ensonga zange zibadde 14 nzitambuliddemu mukama mwebaza naye lwaki nsomesa bino ekkanisa bw'ebeera ennamu wansi eno waggulu ebintu byanguwa bw'erwala eyo wansi eno waggulu bikaluba ebitagambika emitima giba gijja kutuluma tujja kuba tetujja kubitegeera naye nga lwaki tetubitegeera ngate mukama ayina abakadde n'olwekyo omukadde yimirira ng'omukadde guma ng'omukadde salawo ng'omukadde w'ekkanisa oweereze katonda wo ebisigadde katonda wajja kusasula nkubuulira njja kusasula ku mulundi guno n'omulundi ogulijja musajja omu aweereza ekkanisa ebbanga eddene bwe yatuuka okukaddiwa nga talina gy'alaga naye ng'abadde mu kuweereza mu folapu mukimuki naye katonda n'agenda amuwa ekirabo eky'omuyumba ogwakula ne guwola musajja oyo yangamba nangamba pasita Mayanja kwanza wangi twayogera kama wangi katonda asasura kwanza fao pasita katonda asasura nze musajja o ebyange nali manyi nti byafa yanerabira naye mu myaka gino egy'obukulu nti katonda asasudde yeebazibwa olw'ekyo mukadde katonda asasura oyinza okumbuuza nti pasita ebyo byonna byonsomeseza olwo ku musaala sente mmeka tekuli naye kuliko omusaala omunene ogwa mukama katonda omuyinza w'ebintu byonna amiina kola mukwagala mukwerekereza mukufuba okulaba ng'omulimu gwa kitaffe tegufiira mu mikono gyo okulaba ng'ekkanisa tekyankalana nga mukadde w'oli waliwo oluusi abeetaaga okulekera nga ye alwawo okubitegeera naye ng'engeri gy'oyinza okukolagana naye oyina okumulekera abo ab'okulekera balekere tekiina bwe kigenda kujjako pasita tebajja kuninnyako nze sirinnyibwako yesu baamulinnyako ate gwe lwaki tebakulinnyako kkiriza bakulinnyeko leero naye talikulinnyako biseera byonna oluvannyuma bw'alikulamu mwoyo n'ategeera alifukamira waali n'agamba taata ansonyiwa pawu bwe yategeera Kristo nti gwe yali alinyirira gwe yali awalana gwe yali ayiganya yakakana n'agamba nti mukama mpe ekisa nange muweereze abo abakujooga mukadde bajja kutuuka ekiseera baweereze bakulabe nga bagamba nti baali bakunyooma nga tebamanyi nti oli w'amaanyi naye mukama yakusitula okubeera omuweereza waabwe katusabe otusaasidde n'otuwa omukisa ogw'okuyiga tukwetondera kitaffe otusonyiwa obutali butuukirivu otuwa amagezi n'amaanyi n'okutegeera otusitule mu maanyi mu kitiibwa mu busobozi abakadde bo nga bakola omulimu omunene mukama gwe watuwa okukola nabo obawa ekisa obawa amaanyi obawa amagezi obawa okugumiikiriza obawa okulekera ayi katonda ate n'abasumba bo nabo bawa omukisa okuyiga abantu okukolera awamu tebasobola kukola mulimu bokka balina okukolera awamu n'abadde naye mukama abantu bo obawa okuteesa n'okukkaanya n'okukolera awamu otuzimbe mu kitiibwa mu maanyi okuyita mu nnya lya Yesu Kristo mukama waffe amiina amiina abaagalwa ensonga fayiro y'omukadde kangibikkeko ŋŋenda kubikkula fayiro y'omuwandiisi we ŋŋenda okutandikira ekisa kya mukama kibakuume